tutusa okunyolwa kwa fempozi no kwegatta ku gwanga lyonna okutwaliza wamu okungu bakano okujukira obulambu bwa Muganda Afe Radio eyatuva ku maaso mpozi gye buvudde kaawo tuli banaku wavu naye ate bobeera ogenderedde mu bulamu bw'obwensi eno twamalako ko ku budde naye kubanga tulina oluyimba lwe twayimba olwatukolera obulungi naye n'olwekyo mu kino kye twandiise tribute mbadde njagala tutunuulire ebbanga lye twamala naye era mpozi n'okuyita mu nsonga z'obukozi bwe obuvumu obumalirivu naye ate n'ekitone level y'ekitone gye yalina yali ya mulembe nnyo twa kazi kyajja twali ku studio mu kibuga East London. Yes, ne natuka ku studio ku recording ne Wizo. Ninga musajja yali wa talanta yali wa kitone nga muwandiisi mulungi ng'ekintu akiyingira kugamba n'olabanga ya kugambanga ebigambo oba nandigise spirit nandigise kugamba embeera omuntu gy'abeeramu kugamba ngalinga si ye yakola naye ng'alina ekintu ekimuwambala n'abeerako n'engeri gye expressinga mu nnyimba ze. So which was really good. We twali ffenna nga musajja musanyufu ng'ayagala nnyo okukolagana. Sometimes enkuba etonya nga mugeta olusi netonya netonya nyo olola omusana gwaka nga mugweta nga negwaka ati negwaka nyo kufuka so wayinza okuba waliwo obukubagana friction nireeta obuzibai mpozi tukirelatingako olw'okubeera nti naffe emirimu gyaffe gitambulidde nnyo mu nkolagana ne mu kuteesa n'okubeera wamu enkolagana yaabwe ne Wizo n'omukwano gwe baalina okubeera nti gwabatuusa ku kukola projects nnyingi ate n'enkolagana n'abantu abalala kyali very evident mu bbanga lye twamala naye mu studio era kyalabika wabula mu studio era twawaya nga banyumya balo era woluwe mwanyumiza awo nga mbalaba nga kubuuza kiri kitya wano kigenda kitya era n'agamba nti omanyi bwe twongera mu maaso okukolagana n'okuyimba n'okuteekamu amaanyi tujja kutuuka mu bifo era ne mu nkolagana bwete ekyo nalowooza nti kyali kya mulembe nnyo eri omwami oyo. I know, it was his time. Because that's not the only thing. Finally, you have to work together. Yeah. So, okujjako ekirala ekyennyinza okuba nga ajjukira ku mugenzi mpozi ne ttiimu yonna nga bwe yali mu studio Good Life ye sipiidi gye baawandiikirako kwe gamba baakwata ekalaamu ekalaamu ne zituuka n'okwekanga naye ng'olaba devotion gye balina kugamba mu bbanga ttono nnyo nga amaze okulambula ensonga eziwerako ate era navuunuka nga atuuse ku mulamwa ogwo gwennyini gwe yali ayagala okurelatinga kale bwobamu ebyo bye yayimba byo mwalimu okwagala obuganda okwagala obwakabaka ebintu byenkugamba bigambo bya Luganda nga kabaka wa Buganda akulira ebyobuwangwa bintu bakulimba baleta love danger nekituwa projection nti engeri gye twali tulowooza n'engeri gye twali tulabamu ensonga weewaawo nabo yengeri y'emu gye bali bagiraba omugenzi yali musajja munyumya yali musajja mukozi talanta yali era mpozi ng'eggwanga ye ate tunaabanyumiza mmwe mumwota buliro akadde konna mubeera mumuwuliriza naye ng'ate era naffe eno bw'obeera empewo bwe okufuuwa n'owuliriza ku ddoboozi ly'omwami oyo gamba butuufu eggwanga lyafiiriddwa nnyo.
ngo vude kubirala byonna nti kiki kino kino kiki omwami oyo abadde muyimbi ddala n'ekitone nzijukira nga tutandika ne bajini n'atugamba nti omanyi twabalaba naffe ne tufuna okwegomba naffe ne tufuuka kino naye ayina engeri gye yagattanga oluzungu n'oluganda Kagamba ali poetic mu ngeri ja mpozi ja wandiika n'engeri gye yasengekangamu ebigambo bye okubeera nti ng'ate ovudde ku ddoboozi okubeera eddungi ate nga n'ebigambo bye byennyini bibeera kye bayita ekinyusi kwegamba nekibeera poetic kugamba ebigambo bye baseze nga kirimu olutontomo olwo okuddiriŋŋana mu ngeri etontoma n'enyuma mu bimpimpira obuwandiisi n'obukugu yabutulaga mu kabanga kakatono ke twamala naye twagalanenga baluganda wewale baluma munga baleta love danger mu kulaba okwaffe mu kitone ne mu nkolagana yatulaga nti newankubadde bayita mu buzibu bungi oba ayita mu buzibu bungi ye ng'omuntu nti naye ajja kugezaako buli kyonna kyasobola yeyogera ku kusoomoozebwa ng'era ayina ensonga ezimusoomooza ne tuziyitamu ewaawo naffe tetwalutumira mwana ne tubeerako n'obusonga bwe twamunokolerayo ne tugamba mganange ndowooza bw'onookendeeza ku oba bw'onoova ku nsonga y'endeku wagiyita otya mandule babadde basabye mandule sinagifuna naye bwe mala noyenda kwogerako nawo mbagabe bannange emandule enkyamu singa mukolerako mitwe emikalu that's what it is man kamera gijeo nkalinga on the producer right here mu kuwayo kungi bye twayitamu naye okutwaliza awamu twanyolwa era tutuusa okusaasira kwaffe eri famire ya radio okusaasira eri fan base ye tutuusa okusaasira kwaffe eri muganda waffe wizo kubanga sebo kyoyitamu tukitegeera tusaba mukama kuwa obuvumu n'amaanyi ate agongera okutwala omulimu gwe mwatandika mwenna mu maaso fenna lyekkubo wizo beera mugumu radio wummula mirembe